Tukomye w'omukwano gwange tumale okwongera okwekenneenya ensonga semasonga nga bwe zitambula. Good morning. Mukedde mutya bamwana batava ku Kals TV. Ogwange gwakwongera kubanga mbasiima busiimi nti mwebale nnyo okutwagala, mwebale okusubscribinga, mwebale okushiyalinga. Galabuzi Beni Katonda Paulo nkutegeeza nti amaze okubanga bw'ati azuukuse tuli naye. Tumwesije Abdu ogamba otya musajja wa Kabaka, gw'ojja kundabira nnyo abaffe tipotro foti potro, abantu abatava ku Kals TV mwenna bannange tubateeka mu nnyo ekitiibwa. Mugenyi Vincent ogamba otya mukwano gwange tiimu Russia bw'otyo bw'ogamba. Evanda Sebastiani naye amaze okubanga bw'ati atuuse, agambye nti bamidomo mudomo kale gobayite bamidomo mudomo sebo naawulira manyi muzala wanyo abantu. Kakati bwe kiba nga kyekyo katulumbe ndowooza mikwano gyange tubenga tutunuulira ensonga ennene nazo nga lwakiri bwe zikyafaananyeko olwaleero. Nsamba Kasimu sebo nkulabyeko awo weebalire eddala okubanga olinange baleete tufune ensonga enaakubya Zelensky. Katonda yabyogedde mu sitaafa wabwire ogambo otya ne kibba kyemmanuel bagambe rogers tiimu Ukrainian MK. Kakati ndowooza bannange katulumbe bano ba ZIC 256 batusangire ngonzi medila mekedi mondi pogaga tolekede munange kigenda maso kati munda mugwanga eriya Ukraine. Kankubulire abasajja bakulu bamaze okubanga bafuna akamenyu mwenyu ku matama eranga bagamba kigwa lero sebo bali mukwesudi yabagamba akirina okubanga kigwa olunaku olwa lero. Lwaki bogera webatyo erigwe mukwano gwanga atugoberera olw'ensonga ennene nti bamaze okubanga bakizudde nga ekyetaagisa Ukraine okuwangula olutalo kati tegukyalimu nnyo wabula beetaaga waaka. Amerika no kyevudde evaayo n'esayininga $2 billion aid package. Wuliriza, bwe kuba kuteekamu ssente Omumerika ataddemu buli kika kya nsimbi, wuuno nkugambye nti Biden amaze okubanga asayininze endala zino bubumbi buli bubiri obwa dola naye nga bugenda kuba mu buyambi bwa byakulwanyisa ebigenda okwolekera eggwanga erya Ukraine. Era nga batugamba mu bino bataddemu munitions that can strike deep in Russian territory, ebyokulwanyisa ebisobola okubanga bikubira ddala ne bituuka mu matwale ag'omusajja omu Russia. Ekitegeeza nti Amerika ennono gye yali etonzeewo ng'egamba tetwagala kuwayo byakulwanyisa Ukraine ebiyinza okugiyambako ate okutagetinga munda mu ggwanga erya Russia. Ennono kati abasajja sebo bagitadde ku bbali, kati baba bagitadde ku bbali ye President Joe Biden avuddeyo n'akakasa nti nkisazeewo atusendi longer range rocket to Ukraine. Abaana bano katubwe ku bikompola n'emizinga egikanyuga ewala ennyo. Kino nno kiba kiwa Kiev's forces the capability to hit targets further behind the front lines. Nti baba kati bayina obusobozi okukanyuga ebikompola, okukanyuga emizinga ne gisukka ne wano mukwano gwange we tuli mu lutabaalo ku front line. Emizinga egijja okumanga gituka deep inside Russian territory. Ekintu ekiyinza okubanga mukwano gwange ku ludda olumu yadde kisanyusa nnyo naddala bannaffe ab'eggwanga erya Ukraine, naye ate kifuuka ekyokweraliikiriza eri abo abatunuulira obutebenkevu bwa Bulaaya, eri abo abatunuulira ekiyinza okubanga kiva mu nteekateeka eno ey'okusoomooza abasajja b'eggwanga erya Russia. Era abasajja bakulu batugambye just as top Ukraine intelligence official threatened more strikes deeper inside Russia, nti kino kigenda kubanga kigasa nnyo Ukraine nga waka kaita sawa busawa abamu kubabedde mu kibuga Kiev ngira bakamala okuvayo ne batisatisa nti bakuddamu kati okutagetinga ebitundu ebiri munda mu ggwanga erya Russia babikube olwo Putin nayawulire bwe kirumanga omuntu atuuse okukuba ebitundu eby'eggwanga lyo. Kati abasajja batugamba eno ground launched small diameter bomb GLSDB ebeera ground launched small diameter bomb rocket artillery munitions ezigenda okubanga ziweebwayo. Omuzinga guno n'ebikompola bwe kiba nga binaanyugunyizibwa tusinziira ku ttaka, bino si byakuteeka ku nnyonyi wabula tusinziira wano ku ttaka eiza ku kimotoka nga kyekiriko launching pad oba launching pad nga yasimibwa busimwa mu ttaka. Ne balyoka bakanyugirira mukwano gwange zino ze tuyise zigi LSDB ground launched small diameter bomb. Wabula ky'olina okubanga ozitegeerako zino zitambula kilomita 15
mirenji yazo ezuze mauzi chenda munya oruchitegeza anti Ukraine abamu wadda atikati obusobozo obulala obusuka kweri himaru system kanyuge chikompola ne kigenda mu kilometers wakati w'ensanvu mwetano n'ekinana kakati omusajja akugamba nti ekyo kiba kikutuusiza ddala kwegamba mu mauzi nga nkaga n'omusobyo kati ono bwabanga akuwa kati ate omuzingo gunagenda kilometers 15 aba akongedde obusobozi okutajetinga ebitundu ebyesuddeko ewalawalako ebyeggwanga erya Rusia kakati wetubanga wutuusa olunaku olwaleero baba tunulizi b'ensonga bagamba anti bino byonna ebigezaako okubanga bikolebwa abamerika babikolera obaoliawo mu mwoyo gwa kutaasa ggwanga lya Ukraine naye kibeera bidde nti at the end of the day abigenda kumaliriza atenga bifuuse ekizibu ekinene ekyamaanyi olw'ensonga nti omusajja w'eggwanga erya Russia ebbanga lyanaalaba nga Ukraine etandise okumusomoza ku butaka bwayo ajjatuuka okubanga ajjayo amaanyi ni agasukiride ekintu ekinzo kubanga kiteeka bulaya mu katyabaga kamanye era tebakomiko ekyabasajja batugamba the package will also include additional javelin anti-tank weapons nti muzino bilioni dola biri motujana kubanga tugatira lwakiri ebyokulwanyisa ebya javelin ezo osobola kubanga mukwano gwange zijjukira zaakula nnyo mu biseera ebyasooka ngu lutalo lumaze okubanga lutandise javelin ezo zikuba nnyo naddala mukwano gwange zitanka zikuba nnyo ebimotoka ebirwa omulabi byabeera ze nabyo kati Amerika agamba alipoota gy'alina okuvaako mu Ukraine nazo zaabaggwako ddaso kati bagenda kubanga babafunirayo endala mweyo aid package egenda okubanga mukwano gwange esayiningibwa era bagenda kubateramu mine resistant vehicles bye bimotoka ebitakubwa bombs zino zitegebwa mu ttaka babateekeremu multiple launch rocket systems wamu ne support equipment for patriot air defense systems byonna mu Amerika alayidde agamba ku mulundi guno atugenda kubiwaayo eri Zelensky asobole yeberira munyo ekyo kyola bakituyita mukwano gwange MLRS wetu wefanana multiple launch rocket systems bikanyuga mukwano gwange ebikompli byolaba era nawe nosobola okubanga nobwotyo osiima kati abasajja balina essuubi ddene nti bwe tunaaba tukutte zino zi MLS ne tubagattirako obaoliawo n'ebikompola ebya himaru tulowooza nti omusajja ow'eggwanga erya Ukraine ajja kuba theni nga ali well equipped okusobola kubanga afaafagana n'abasajja b'eggwanga erya Russia ye mu Amerika bwatu bwakikoze omulundi omulala n'agamba nti bwe tuba bakwongera kubanga Ukraine tugiteeka ku mulembe n'okakasa nga erina obusobozi okwebeereramu tewakyali nsonga lwaki twekweka kweka katumuwe biyeetaaga ebisigadde omulamuzi y'anaatubuulira nti owaayo kino kye mwakoze kyavuddemu ebibala bwe biti oba kyaleeseleenya afaananako bw'ati ne bw'ati egyo gye Mizinga mukwano gwange abasajja bakulu gye basazeewo ogamba nti katugisimbe Zelensky olwo omusajja amanyiddwa nga Putin eyatuuka okubanga bwatyo mukwano yeekwata mu byendo ogamba otya simbe guya Charles ne wakajala Kasim Kamuga Musa mwenna ankyabalamusizza nnyo abali nange nate mikwano obudde buno bwennyini ndowooza katuveewo wano mukkirize gwe akyali naffe ku Kals TV malokutwala mu basajja baggwanga lya Amerika Amerika eno yeeraliikiridde abasajja bano aba Russia Amerika egamba Russia yatulemesezza okugenda okulambula ebyokulwanyisa byayo mu ndagaano eya sitaati kati Amerika egamba kitulaga nga Russia waliwo ebyokulwanyisa ebizibu byetandise okubanga ekukulira azijotegeera abasajja abakulu ku kyalo kuno ate batandise